byetwasemba okulaba ku Mr. Right. Okugamba Mr. Kato osobola okumpita kibubu. Kati boyo obuzibu bwa Zedda gwe oli wano ofuweeta tomanyi nti obuzibu bwa Zedda nti ssaawa ya Zedda kuje naayo. Unya kazungu, unya omulambo, unya omugenzi. Oba ogendeko ewaka. Nebaleka twasalagisa mukwano mugambi ngamba gyali. Bagenda kutta, bagala kutta ng'oli mwana muto. Ogenda kalabba, bagenda kuzibya luzira. Ate waliwo n'entegeka ey'okussa obusa kalabba. Onidde omusajja, tondaba bwe nkwataganya. Embwa za poliisi kintu kibi nnyo. Kirooto kya ntiisa. Ati embwa, embwa zeyali kati muzeeyi yagambye etagenda fiira omwana we mu bintu bya kisiru. Bulijjo yabeera ngamba nfeeko Nabbosa naye atandika okulabika obulungi omuwasiza eddala embaga. Kubala temulina magezi kati naawe era olinga Nabbosa totegeera bulungi. Era kati ku lunyiriri lw'abantu abo abagenda okufa. Genda gira nkusenvulamuuko wa maaso ati lisiti gw'onaasembayo. Muzi, I'm going to go to the house. Is it what it was? Okay,
Utuse nawo. Bakama bange, ngambye tusirikeko. Muzei mbe ajali musinungi asobola okufa afira ddala asobola okufa nasi mpiya kwa askari awafunze kubani bwe cheswa machatu bwe I'm going to go to the house.
Singa tuntwala mu kibuga
ngenda kufumbirwa emyaka gye nkulinze giweddeyo nkulinze enkoye bana tero gamba ti nadibira kujja ngenda funa omusajja enfumbirwa ate kijja kuluma kijja kunuma na yera mkama wabageze era njagamba okay wali buzibu tobobye nenda ne kumukolo nja kujja nne kumukolo nja kujja sabule kanzu yange cheso tobobye nga kugamba ti nge toyombye torwanye Ngoli kumitata na makuru byo rwandira kugabye ngenda kufumbirwa sigadde nga woli. Ntinjoje ga fumbirwa. Yomba. Bacha ga kunde ka ufumbirwa. Yomba. Mtambule mwato ngende wa msajja. Ngende fumbirwa kagamba wanko wadda. Sorry, sonyowa. Nina tiziza. Jennifer yadi. Kali kati ya Jennifer. Ngoro fali. Nyo. Fali nyo ni nomu kwa lugo familia yangi. Bagala nyo. Ilama niyoza. Mbata ngena mwale tamuduwa liyalewe kujanjao. Neyo mtumane kungamba. Sijia mwukulaka. Uobo ulilango ni musajia. Jango mwukulaka. Nekoku Jennifer. Sijia mwukulaka. Ujamula vila mtaumi. Ujamula banga tugeida. Ena widi wale jito ni mwukamba. Kalipoza jari hita. Simanyo ba. Nava kozenja. Awantu wampulida nyawa londi. Kati wabu. Ula mati no ino kukiri mpula. Na iba wadudu chiba yukula. Chiba yukula. Mbukazi na yola yanda kilitachala ina. Yangambye mbukiriyangu oyamuta. Zikiri ndemirundi yangambye meka. Kumineta. Otola ketano. Kumena. Jeje mirundi banage. Wabu. Zana sige makuba gaukana. Inoliari na kuba kubo. Mebali zibikira na hela disigala kubo. Meri nori kirira. Inoneri wetamu. Katulaka wewano na ekati. Mtege hela anti wewano. Kanemu kanapiri kafumba mwani. Kata konko memelanga ya kanakwalo fumbotia kurujo. Kambale vale kumiri weze. Ate wasoba la kubanga we wanu. Wateka kubanga we wanu. Nero akubesh komera anga chari chitu gamu. Mbala msizabe yo. Kakati. Doze lanko mkone. Chari chitu gamu mura kubando za matala. Gashi kubia mne chinyuka. Kwa kia matala genjuba. We want to wait. Chichi choko. Mbande kuhuza mungi. Mbunge na kusula waliru. Waka, te buli jo usula. Chitanabu, wado usule waka. Wacho usule waka. Nisule wa, inza sisula mchalu. Aliwa. Sisula ngako mchalu. Atene uopo jokila lulu naku. Ila tuwali waka. Musiko tuwailiza mu waka tuwali musiko. Hini sikirirani waka. Tuwali musiko ye waka. Sisula mchalu. Atatita kaya tukene musiko. Obatechi. Kari kula vodi. Utabuse. Nenda muze ya aliwano. Alibubi. Atali kwa abantu wa muliku. Nebo inga kasagenda kuja wano. Katukende katuefuga waka. Nende kubose zara. Wembera mfuma wente ya watu nebandaba. Nandi kubose zara. Moza gendo sikira wile makago. Katukende soko ufumbido yesa wangasatu. Bunja gendo kucha. Sokien kula gomoro. Ano. Atiba neche so watajie mumbela zaku wakala kumuzala munu ndekawe. Ujagala kumuzala munu yukuza. Njepa na bidaba na bangimba agala. Kati kweka wata mbyaleno. Kati madinja karita. Kati mpuli yansona yukuzala avalongu. Mnabe. Ne wangu badde mba agala na yukuzala. Na kati sada doku itasalongu chespa.
Sine wetume ndalongo kati busaze wuchi. Tugendeka. Biyamza imoveko. Singa nalisi kuagala msajja. Ale nage kuagala. Jesus, I don't know. Who am I? Agena kubaba bulungi. Tawali buzibuzo. Kule mukana ne wale mukana tusigaya tukakane mukakanyi muzeyi agena kwa bulungi. Sadi nazengo naye temumwogeza nnyo. Tusirisaka temumwogeza. Tawali tugenda kuogera. Naye nakuddeda mukigungeko ndabe ambaja naye temumwogeza nyate temumuleka. Tugandi tutogera tabambi. Siwo tugandi bakaka. Siwo tugandi tutogera tabambi. Kaka, ola bulungi. Mukigungeko. Temumwogeza.